Tough London. Nebo abantu bechawa. Abantu bayina obusungu. Abantu bavudde mu mbeera. Hey! Huh? Nebatabuka. Buli omu ne wali nakunga munne. Nebekunga nebekolamu omulimo. Abawa nabawa nebavaayo bonna. Nebavaayo nebajja nebakulumuka. Nga bayitirivu. Nga bangi bonna bali bwe batya. Nenga tewali akutte kyakulwanyisa n'ekyo. Oba bekunze batya. Nga bangi. Olwo nebajjula nga bayitirivu. Nebagenda mu kibuga wakati. Munnange okukakana nga bakutte pulezidenti amataayi. Nawe. Bamukasukaawo. Pulezidenti. Omusajja omunayimira n'agamba kakati buli ayagala okuba kibooko jangu mazima omusajja n'akwata kibooko n'amwewenyula naye nga bamukuba bamulangira lwaki otukalakasa nnyo emyaka emekaemekaemeka lwaki otulumiza obwavu lwaki muwamba abaana baffe abantu banyiivu byabaddewo byabadde ku my channel tv app buli firimu eza buli kikaayi njogerere ezitali njogerere buli muziseri zonna lapu stole